Greetings, the name of UG Sport. Kabenga isa fumbabuza kwa mkasira kanino nga yungutumanyi UG Sport. Games on YouTube watu sako. Lelo, jene chutu chutu wali tideche nja ulo nyo. Tugeza ako kubanga tupateme ya temi na mko season ingini jetambu demu. Tugeza watu watu yako goal ezisinze. Abana wakubye goal omuganda wange. Goal zo enzo gamati ezime nyamateka, ezige na mbitabo. Waliku lukawra bula ya zibati kubanga walita postcast goals. Tugeza watu watu yako goals tano na kubali ilo. Zengamba tizisinze season ywede jetu waka maridiza. Ya mfeche okutana nina kuwa tanika ne goal ya Brian Rudy Mayanja. Goal yenu ya jiteba wakumupira kwa hivyo zanya ne club ya Calvary. Polisi ya wangwa ne goals tano kukwene ne Brian Rudy Mayanja inenge njia chukamu. Kwekamba goal yu hizo gamati. Yegenda mbia fire ya iso wakwange kukani ne kupuska sawad. Goal yu katujabi mkasira kanini. Yeyo goal ya Brian Rudy Mayanja, Rasta. Akubia kapira ya kamaloku wanga wangula wadi ya Msambi Breakthrough. Asinze mkua wadi za football 256. Breakthrough inzo gamba tugani. Mewe tugenda kumu kuhimba. Yabanga upcoming. Omungo muzanya aze kuchitimba mkasera koso. Yeyo goal ya tebedua Brian Rudy Mayanja. Goal ya Brian Rudy Mayanja. Asari tugenda kwa goal ya kutage fecho. Kuna goal ya niyatewa Alpha Thierry Sally. Utabana big size mnene mnene wafu de. Goal ni ajitewa wazanya kabi ya midamu makaza Uganda Cup. Goal eno ya sala wasaja kumpi wa nabalambi ya jako wa soka na agenda kuhuku na agenda kuhuku satu nemu kujaganya na agenda iwachita huku celebrating ane mvubu koo yali ya kamalo kwanga ya kagenda mpaka za Afrika za wala nusumia kama kumi ya bidi ila future ya mani nyo ishija kutamba kapidi ila nyo gamati biyako zika because ila acha inakasira maso nyo gamati future enunje nyo kapulabio goal Alpha Thierry Sally ya teba club ya mida mpaka za Stanbic Uganda Cup. Gono za muka kasi zomvuke ya laga klasi enja urenyo. Chechimuku wade tupula uwa forwardi wafe midfielder. Juki antumvuko na zanyanga midfielder. Nemo la mingi goli jia jizima mchila ganti. Aino uvumu kuchidia kucho kuteba goli. La ibisila biyo maso bingi nyaba deko mhaira ke. Mkulabu mvuka lonsumi haka makumi ya habili na inga. Aino klabi liko mpichitivu nga prola inezanya big league atenga. Bacha ina ni chance jamu Uganda Premier League season ijaso. Mwizo gama future ye nunji nyeida binyo vya agendo kubanga. Atusa kutugenda kwa tuvaka utugende kwa goli kwenye kwata ifecho kusatu. Goli negenda kuwa evo mvubuka Eric Senjove. Goli ni ajiteba klabi Odumpara KFC. Nasema kala banga Christian Ronaldo akateba. Goli ukubuka mbanga na kuwa bicycle kick wati. Kwekamba goli ya linu nji nyo ate defender mvubuka Eric Senjove zanya namba sato kwa klabi ya Police FC. Iloja gamanti ya kula chiyo nyo. Goli katujari ya Eric Senjove ya ajiteba. Thank you.
Senjobe Ojagamanti abadde okebanga yava ku club ya KCC okujja ku club eno ya police era abo twamukona Uganda Cranes yagenda mu mpaka za Chan Eric Senjobe yaliyo bulungi. Eric Senjobe kyali wangiranja kubuuza ku ena John kyemanyika video kajja kuba kakutuka kwa neno ne autugenda kutuva ku tugende ku goli kwate kife ky'okubiri goli n'omuvubuka Aziz Kayonde yagiteba club ya Busoga United gye bakuba goozi nya kubuli mu mpiro gwali kitende. Goli eno yasooka Aziz Kayonde yasooka okubanga atiba naye goli eno kumpi yagiteebera kuviira ddala eno mu senta mvubuka ono Aziz Kayonde azanya namba 3 mu club eno ya Vipers SC yateba goli eno ng'ali kumpi mu box naye eswala abadifender n'eswala onaona n'egenda ennyo bali bakyageza okubanga beetereza kwegamba goli ezo ziba zanjawulo ennyo era omusambi agiteeba abaana obuvumu bw'amaanyi nnyo n'ekirala aba ne eyesight gyoyinza okugamba nti nnungi nnyo abalabye ekigenda mu maaso era Aziz Kayonde yeyo goli ey'okubiri ya mukasa kano katulabe goli. Yes, your goal na ye tugenda kuba tugenda goal esinga oba goal esonze esinze okubanga ennyumira abantu sako nange era eno goal ojagamba nti ebadde bwogezaako okuba ng'ogyetegereze ngegibagizimbamu ojagamba nti omuvubuka ono yagizimba bwomu okuvya ddala eno n'asala badifenda ate n'ekirala yali mu mupiira gwe gumu ogw'odumpraka ne polisi kwegamba omupiira ogubalimu goli zaali bbiri nambirira goli zaali empitirivu nyira nga goal eyo kangi basomere bannaye egenda kuba eva wa Emma Okecho yagiteba mu dakiika ya 5:1 mu mupiira ogwo gwe bali bazanya ne polisi efisi ogwali mu kusaawa Lugogo era kwegamba goli eyo twena mwiza jinyonyola wabula ogamba nti makula gerere era mu kaseera kanene okakulabe goli yateba omuvubuka ono Okecho. Okecho yagadde goals za 5 zisinze season eno era nozo jagamba nti onyumiddwa goals ne 5 zisinze mu season zingiziza kukubanga amakuŋŋaanyiriza era kyolina okuba ng'omanya ffe tujja watuusaako ebirala bingi nnyo olina okugenda maaso kwange subscribe nga bw'olaba nti tukwekedde bingi nnyo era bingi kyakuleetera UG Sport salute you all everyone abagenda maaso kwange mulaba mewanyana Ruth.